Mukutuka mchigo che Bukalammuli ekikandwa mu district ya Mityana, President Museveni awerekeddwa ku mukyala we Janet Kataha Museveni, ngabaniriziddwa omusumba w'essaza lye Kiyinda Mityana Dr. Anthony Ziwa, n'abakungu ab'enjawulo. Mukukulembera mu emmisa omusumba Ziwa asabye abakkiriza okwaniriza omukama mu masomero, mu maka na buli wamu, okubeera abasamaliya abalungi n'okugenda mu maaso n'empisa ennungi ze babadde nazo mu kisiibo. Naye tutuuse wala. We seek assistance to build a new house for the clergy, for the priests. We have mentioned the school, the senior secondary. We still lack, and I think I should address this to the Honorable Minister. Amuloopedde ebintu ebyayonoonebwa mu kifo kino mu biseera eby'olutalo era n'amusaba okubayambako ng'adduukirira ab'e Bukalammuli. Ebintu bingi byayonoonebwa mu kitundu kino bye twali tugambye ebikulaakulanya ekifo, factories ezasukaali ggulu, ekyuma ekya kasooli n'ebirala byayonooneka. Nti bwe muba nga mutuwadde obuyambi obwo, sente ezo muzituwe butereevu, ffe muziwadde, ffe tukole. Bishop oluvannyuma akwasizza Pulezidenti ekirabo ekya Bayibuli era n'amusabira omukisa. Mu bubaka bwa Pulezidenti akkiriza okubayambako bafune tulakita era n'asemba ekirowoozo kya Bishop okubawanga ssente olwo beekolera embalirira. Ngenda kukola kyonna ekisoboka mufune tulakita z'omukaaga. Pulezidenti aliko bingi byalambuludde ebikwatagana n'enzikiriza, annyonnyodde engeri ekifo kino gye kyali eky'ebyafaayo mu biseera eby'olutalo. Pulezidenti Museveni abawadde obukadde 5 ng'entandikwa ey'okuddabiriza ekifo kino. Ku nsonga y'okuggyawo omusolo ku bintu by'enzikiriza, Pulezidenti agambye nti wakuyita ba Bishop bonna bakikubaganyeko ebirowoozo. N'olwekyo kyagala tutuule tugambe nti bino eby'okusaka okuweereza tax waiver okubisonyiwa emisolo kinatambula kitya? Bwe tuba tulina ebyaffe bye tukoledde wano, kiba kino genda kufuna obudde because many people raise this issue. Abakulembeze abalala mu kitundu kino nabo baliko bye boogedde. Twongere okunyweza kye tufunyeeko so far, twongere okunyweza bye tubanja. Nze mubanga ommanja, olina okusaba ennyo Mukama Katonda nti ngira mbeerawo osobole okutuukiriza ebbanja. Jimmy Ssemugabi yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.